bese tukwandiza ku TV ezeja oluli otya se ndistede muganda wa obulamu si bubi obulamu twogere ku nsonga ekutte ku bannayuganda omubabire oli mwana wa ghetto oli wa ghetto toli wa ghetto oli wa ghetto ne bagamba nti empisa embi zitandise okufubuka mu ghetto bagamba nti empisa embi zitandise okufubuka mu ghetto abayimbi abantu bagamba nti abayimbi abava mu ghetto batandise okwolesa empisa embi n'okurepresentinga bubi ghetto youth empisa embi sebazisooke baziveeko tebazitunuulira betegereze nnyo ebirungi ebiva mu ghetto balabe ne ku bitone ebiva mu ghetto balabe ne ku basambi b'omupiira ab'ebikonde abayimbi bangi nnyo ebitone bingi ebiri mu ghetto kati bwe weesiba ku kimu mu mpisa mbi obangako toggera ghetto naye okuba nti nno essaawa zino ebitone ebiriwo okuva mu ghetto nga bepresentinga bubi kubeera nga bavuma abantu beeyisa bubi ensonga eno ogyogerako ki wadde nga n'ebirungi weebiri ensonga gye nyinza okwogerako ndi wa ghetto sinavumayo muntu kyali wange zex wa ghetto tanavumayo muntu abayimbi bangi abava mu ghetto nga tebanavumayo muntu yenna kati ndowooza ekyokuvuma oba bwe tudda ku kintu nga kyampisa kiba ku muntu ng'okino tayinza kuba community mu community eyo yeeyisa bweti okitegeera kiba kya muntu munoomu era kyoba olaba buli mweyimirira ku mazima oyimirira oyimirira wekkako tukimanyi nti nno mukoowo abeera ku president kido era ne president yafuuka wa famire yo president Bobi Wine amina Fangoni Forest emuyingira okufaako obufu era bamuyisaamu mbo amaaso muyingira oba etya bamuzosobola okuntangazaamu oko wemuyingirira esiraba we bikwataganira Fangoni Forest okakasa tebikwatagana. There is too much disrespect from Fangoni Forest. Bobi Wine side fire base ko yonna kata kyoyagala nkyogereko ki you get to youth aliyomize ghetto youth okubanga mwe disrespecting awe batyo kitegeeza ki nze kyenyinza okugamba disrespect ebaddewo ebbanga lyonna kyobalaba abamu tusiiba tugamba mbu abantu abamu tuli balabira ku bikolwa byabwe kitegeeza naye nze sigenda lwana na buli disrespectinga ffe kuba nkimanyi bo nabo balina okukola ki okuvaayo kati era bw'ovaayo n'oŋŋamba mbu waliwo beya disrespectinze eki oba kyali wange oba maama wange oba pulezidenti wange nabo balina olukusanga bwo kyekyatwawuza emitwe okitegeera kyekyatwawuza emitwe ekyo kulaba awamu gwe ansi oteekawo ndala oli n'ateekawo ki ndala kati oyo naye abo nabo gye bali boyi era buli ali eyo ng'olina ku disrespectinga infact tobawa nnyo na budde kuba abo balina okukola ki balina okuvaayo naye tunuulira ate abakurespectinga bwe tugenda mu kisaawe ky'engambo disrespect bw'ebaawo esobola okuleetera okugwa disrespect bwebaawo okubanga bano tobabayisaamu amaaso tobawa kitiibwa kisobola okuleetera kaliyayo ng'egudde musical okugwa buli omu agwa muganda wange naye oguddewa waliwo abagwa ne bagwa mu ssente waliwo abagwa mu myala waliwo n'abagwa ne tutaddamu bawulirirako ddala ekitegeera kati buli kimu kirina we kikuleka buli kyokola ki buli kyokola ekitegeera kati ekyokugwa tekiri ku disrespect n'ataalina gwazoleya yakola ki yagwa naye ngaera disrespect kyenagambye kidda ku muntu nga ye era bwe kiba kyakubonereza kikubonerezanga bwe kati nze mba siyinza kunnyonnyola nze bwe kikuyisaamu nga gwe yazoleeza ekitegeera yamaani era akalala